abange temuswaza temwe mulembuga abami twambale kanzu eyomulera ate njagala tuke mbuga tulisayo nnyo mukumulamu okwo katweyongereyo ne program Omuntu w'abantu tugenda maaso n'olugendo lwa Katikkiro ng'ali mu United Arab Emirates. Ku lunaku olw'okutaano e Dubai abaayo babeera bawummuddeko olw'okuba lunaku lwa kusinza era ffe tweteekateeka bulungi okugenda mu kafo akamanyiddwa nga Creek Park nga kano kali mu kabuga Deira mu kibuga Dubai awateekerwa entiko y'emikolo egy'ettaffaali. Eno Katikkiro yasisinkana Bannauganda bangi abakolera mu United Arab Emirates abamusanyukira obulungi oluvannyuma ne bamutegeeza ebibaluma ho n'ebibasanyusa. Katikkiro mu kwogera kwe yakubiriza okwagala eka n'okuzza ku ssente zebakoze basobole okuzimba Uganda etuuke ku United Arab Emirates kubanga byonna bisoboka ng'omuntu asazeewo. Ssaabasajja Kabaka antumye nnyo okubalaba. Yangambye butereevu nti abantu bange eyo beebaza emirimu gye bakola. Nangamba mbagambe nti munyikire mube n'essuubi. Bino bigambo bya Ssaabasajja yennyini kitaffe okusaba wanguzi si byange. Era n'abeebaza obujjumbize ku nsonga zaffe eza Buganda. Era n'abagamba nti temuddirira. Ebyo bigambo bya Ssaabasajja Kabaka yennyini. Nange nombeebaza okugoberera ebifeeka abantu bonna babadde boogera ng'ogamba nti babeera eri Kampala buli kino ekigenda maaso eri kyemuliko ekitegeeza nti ensonga muziriko muzigoberera era mumpadde essuubi. Nazze mbanoonyeeyo mwe ng'abaana ba Kabaka abali eri Buganda yaffe ffenna buli muntu waali nnyina okumunoonya. Buganda yeetaaga abasajja n'abakazi abalenzi n'abawala. Buganda eringanga omusana okuva ku njuba. Atudde n'ayimiridde bombi gubookya ate mmwe abeena akasana mukategeera. Awo nno w'obeera w'ozimbira Buganda. Omulimu gw'okuzimba Buganda si gw'Abasiraamu, si gw'Abakatoliki, si gw'Abaprotestant, si gw'Abalokole, gwaffe ffenna. Kale fa abaami ba Kabaka bano baami ba Kabaka mbalaba bali wano ffe tukolanga abagabe omugabe abeera kapiteeni wa ttiimu. Okuyitamu mu nsi kitandikira mu mutwe n'ofuna ekirowoozo ky'ekintu ky'oyagala okukola. Munaye ba minisita be babalaze temulowooza nti tuli mu kirooto bassebo ne bannyabo tuli siriyasi temutalabanga nako. Nagamba Obuganda tulina okumala bugwe ng'omwaka tegunnayita. Bugwe tiyawedde. Muzibu azaala mpanga batandise okusereka amasiro ge wamala ganaatera okugwa tubakanye n'ennyumba masengere. Tuli siriyasi kyemutalabanga nako. Mu nsisinkano eno era Katikkiro Charles Peter Mayiga yasaba bonna abalina endowooza nti e Kasubi waliyo masabo nga kibakugira okusonda ettaffaali. Bakikomye kubanga betaaga okumanya wa gye bava n'obuwangwa ebibukwatako. Omu ku batesitesi yayogedde nti wawadde abawakanya eby'okusonda essente z'amasiro ti amasiro masabo. Timukyali Baganda mwabe eno. Mu Buganda omuntu wo bw'afa obaako w'omugalamisa.
ekyo kyabuwangwa bwaffe emyaka n'emyaka. Ebijja tubisaamu ekitiibwa, si lwakuba tugenda kusinza. Omuganda tasinziza ku bijja, agenda ku bijja bakiyita okukola ky'ebijja, okulima ebijja lwakussa kitiibwa mu bantu baabaagala be yagalamizaawo. Kitaawo bw'aba yafaana n'omugalamiza, bodde wamwe mu kyalo ogenda n'olimawo kubanga ye kitaawo ne mu bufu. Kubanga ffe tuli bantu, tuli nsolo, embwa bazizika ku jjirikiti, omuntu bamuzika ku jjirikiti, bamuzika ku bijja. Tussa ekitiibwa mu bijja, lwakussa kitiibwa mu bantu mwe tusibuka. Katikkiro yayongera n'agumya abasiraamu abagamba nti yali mabega w'okumenya omuzikiti ogwali mu Lubiri, n'agamba nti si kituufu, wabula ate era n'abategeeza nti Ssaabasajja yamutuma okunoonya ettaka azimbeko omuzikiti omulala, kyali mu kukola kati. Omuzikiti ogwamenyebwa mu Lubiri nagenda ofa Katikkiro nga kumaze okumenyebwa. Naye omuzikiti ogwo simanyi oba ebyafaayo mbimanyi, tegwazimbibwa nti muzikiti. Ekyo nakyo omanyi njagala nnyo bulijjo bw'oba olamula ensonga. Ndowooza naye mukolano li yakiŋŋamba, naye aya njerabidde entuufu. Osooka n'owuliriza ebyafaayo by'ensonga n'olyoka ogiramula bulungi. Ennyumba eyo yazimbibwa Balangira, Baganda ba Ssekabaka Muteesa bwe baasulanga nga bavudde ku masomero mu kuwummula. Olw'okuba baayogeranga nnyo Oluzungu bavuddeyo e Buddo na wa, ne bagituuma London House. Akati gavumenti ya Idi Amin ye yassaako akantu kano bakayita batya? Omunaala. Ne gufuuka omuzikiti. Awo nno tewabangawo nteekateeka nti abasiraamu baazimbye omuzikiti mu Lubiri. Kubanga ekyo kireeta okwesittaza abantu. Nti abantu baazimbye essinzizo ate ne balimenyawo. Naye biwanvu saagala bigendamu era si bye byandeese. Naye Ssaabasajja Kabaka yaŋŋamba nnoonye ettaka ndiwo abasiraamu wasibwo omuzikiti omulalira kyendiko. Njagala okwebaza ettoffaali lye mutodde obukadde 78 sijja kubalimba, nabadde sikisuubira. Kubanga babadde buwugira ebigambo gambo bingi nnyo, naye obukadde 78 sibwo obukuŋŋaanya mu lunaku olumu, sikyakuzannya. Obukuŋŋaanya otya? Kindaze bwe mwagala ewammwe, kindaze bwe mwagala Ssaabasajja Kabaka. Ku lunaku olw'omukaaga, Katikkiro yalambudde amakampuni ag'enjawulo agakola ebintu ebirungi era n'akakasa nti byonna bye bajja mu kulambula kuno waakutuula ne baminisita be balabe engeri gye banaasobola okubyeyambisaamu bakulaakulanye Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu. Bye tulabye wano, oyinza okuzimba ennyumba n'etaba mumu bw'etyo naye nga mumu ekimala ate nga okekkereza ensimbi z'okozesa. Abantu bangi essente ze baba nazo ezikola emirimu ate ze bazimbamu amayumba, ennyumba n'eggwa n'omulimu gw'adakola nagwo ne guggwawo. Awo nno tulina okuba abayiiya nga abamu ku bannaffe kampuni z'abalasha ze tuva okukyalira, abakozesa ebikozesebwa mu kuzimba ebya layisi n'ennyumba ne zivaamu nga nnungi. Anti gwe mukisa gw'okutambula, okutambula kulaba okudda kukola. Ndowooza mwababirabye munaabibabuulira abantu osanga bino abayamba. Katikkiro era yakubiriza abantu okuva mu kunyumya ku bagagga n'okuzannya ezzaala, wabula bakole nabo basobole okwegombebwa. Abantu mu Buganda balina okumanya nti balina okukeera ne bakola, si kukola emirimu egyo gye balowooza egy'abagagga gye bakola, naye okukola emirimu bo gye basobola okukola mu mbeera yaabwe. Tewali kkubo ddala. Era ebyo byakireereese n'okukaayana emipiira n'okwogera ku bagagga, abantu bijja bakuumira mu bwavu. Abantu bangi bajja kumala emyaka n'emyaka nga boogera bakeera mu masitenseni kunyumya, tebajja kuvaayo. N'olwekyo abantu beeno bakozi bayiiya batetenkanya, era ensi mugiraba nga eri ku misinde gya kizungirizi.
Kulunaku olwokusatu, Katikkiro yakomyewo mu Uganda nakkaatiriza nti ekyamutwala mu United Arab Emirates yakituukirizza kubanga yasobodde okuwa Bannayuganda essuubi ate ne bamutikka n'ettoffaali ezzito lye yabadde tasuubira. Olugendo lubadde lulungi. Twagenda kulaba bantu ba Kabaka era tubalabye. Ate tubalabye nga bangi. Ate baatwaniriza bulungi, ne batusanyukira nnyo, ne batulabirira bulungi nnyo. Ne tuwulira nti naffe tulinayo abaffe. Ate ku ludda olulala, twagenda kubuulira bantu ba Kabaka. Enteekateeka gavumenti za Kabaka zezze nazo. Kuba twagala abantu bonna enteekateeka bazenyigiremu. Abali mu Buganda, abali ebweru wa Buganda, tugambe nga bali mu Uganda. N'abali ebweru wa Buganda, wabweru wa Uganda. Twasalawo tusooke n'ab'e Dubai kubanga baali tebafunanga muntu ava eno yenna. Tugenda kubakyalira. Ab'e Bulaaya babadde babafuna oluusi n'oluusi. Kale tusookera e Dubai era twasobola okubabuulira enteekateeka ze tulina. Mwawulira baminisita nga boogera. Minisita w'ebyobulamu yababuulira enteekateeka ze tulina. Minisita w'ensonga z'abantu ba Kabaka abali ebweru wa Buganda yababuulira. Minisita w'okuteekateeka ebyenfuna yababuulira. Minisita w'obulambuzi yababuulira. Ate nange nababuulira. Kale ndowooza nti ekifaananyi kati bakirina ku nteekateeka ze tulinawo. Ate byonna nga biwedde baatuwa ne ttoffaali. Obukadde 78, 79. Nsimbi nyingi nnyo. Kale olugendo luno lubaddemu ebibala bisufu era Katonda tumwebaza atusobozesezza okukungula ebibala ate n'okututambuza emirembe. Bw'atyo yeebazizza Bukedde famire olw'okulaga ebyo abantu bye baagala era n'asaba nti ne mu ngendo eziddako babasindikire ng'abasasi basobole okusosowaza ensonga za Buganda. Olunaku olwaleero Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga akomyewo okuva mu United Arab Emirates gy'amalidde ddala ennaku 7. Ensonga eyamutwala manyi ogitegedde kwe kuzzaamu Bannayuganda essuubi abakolera ebweru w'eggwanga yadde nga nayo bamutikkayo ettoffaali eryawerera ddala. Nze ssanyu Robina Mweruka ku Bukedde TV 1 ne munnange Charles Lubanga. Abange tugende, njagala mpulire emizira nga bwe tugenda. Mukyuse ebiwato, owange tewekwata. Tunyeenye ebiwato,